kwako mkiseera ng'eggwanga liri ku muggalo gwa COVID-19 nga kakiiko k'ebyokulonda kalina okuteekateeka okulonda kw'obukiiko bw'abakyala mu ggwanga lyonna omwezi ogw'okutaano omwaka guno wabula olw'ebbula ly'ensimbi okulonda tekwabeerawo. Tufu ekisanja kyaggwako ekya Women's Council naye ate tewali ssente za kulonda. Tusuubira nti Electoral Commission wonna weneefunira ssente ejja kuba ng'eteekateeka okulonda. Bw'abadde asisinkanye abakulembeze b'ebyalo bayite ba CDOs okuva mu disitulikiti z'eggwanga ez'enjawulo, Minisita Peace Mutuuzo asabye abalondoola ebyenkulaakulana okukkiriza obukiiko bw'abakyala okugenda mu maaso n'okuweereza abakyala bwe babeera ddala baagalwa enkola ya Parish Development Model okugiganyulwamu. Tewabawaako b'abakyala olw'okuba tamya ofiisi yaggwawo. Tamu ofiisi yaggwawo tetunafuna ssente za kulonda naye nga tukyanoonya ssente bano abakyala baalondebwa. Obufobya obubeeremu barabe ssente zino bazipulaningire obutundu 30 obwa ssente ezijja kumeruka parish government model z'abakyala kati abakyala bano baremu okugoberwa okuba nti taamu ya ofiisi yayita nedda bakyakora. Minisita Mutuuzo era avumiridde obutabanguko mu maka obweyongedde ensangi zino nga kino akitadde ku bazadde abafumbiza abaana baabwe nga tebanneetuuka olw'ebyenfuna. Abaana abafumbiza nga bakyali bato nabo abavunaanyizibwa nga bali wano nga balaba ne poliisi nga weraba abantu ne balwana ne batagenda batabaala n'olwekyo tubayise okubaluŋŋamya. Akulira olukiiko olutaba abakyala mu ggwanga olwa National Women's Council, Farida Kibowa, ayogedde ku bukulu lw'ensisinkano eno olugendereddwamu okubaganya ebirowoozo ku ngeri gye bagenda okuyambamu abakyala okuviira ddala ku mitendera gya wansi okweggya mu bwavu nga bakozesa ensimbi za gavumenti. Twafunye ssente ne tugamba ka tubayite twogere nabo okubanga egy'emivu era tubadde tugiwulira okuva mu bakulembeze oba okuva ne mba whistleblowers abalala nga babaanenya okwekobaana n'abantu abalala ne babeera nga bafuna ssente Hajat Kibowa akkaatiriza ku nsonga y'obukulembeze bwabwe nti yadde ekisanja kyabwe kyaggwako tekitegeeza nti bave ku ky'okugenda mu maaso n'obukulembeze bw'abakyala kubanga kitegeeza nti singa babivaako ensimbi z'enteekateeka ya Parish Development Model ezaaweebwa abakyala ebitundu 3 byakufa ttogge. Bwe tuba nga tetunnaba kulonda kitegeeza obukulembeze buli obukyaliyo bukyakola era tetuyinza kulekawo gaapu yonna kubanga essente ezikulaakulanya abakyala eziva mu gavumenti ez'enjawulo zigenda ku ground ate abakyala bano bateekeddwa okubeera nga bakimanya nti bakyaliwo okukulaakulanya bakyala bannaabwe paka abalala abanaalondebwa ne banajja mu buyinza. Jacqueline Nantale, BBS Terefaina. Kakati ya Peace Mutuuzo nga tubitadde ku bali banaro.